Saja zakayo ngo muri bubi bubobero babukubi chichi zona left right central nana bakuwa sa ile bikuruma owai nae jali tampa mmere nae jali tampa mmere yamfula kapira kaza nyisa bulwabulwe chokogera ngaita mwe ngabafumbira obuji ngabatuze uwe ngababuza muweze ngantandikako ninge yasobya kulujalwe wabwe era singa nali manyiyo singa netondera yodda yamfukira kainja mungato ningamba ati nayo ekigere kinene naye kamufukira kainja muki mungato yakudde mu lutalo nakuleka mune mutabaniwe ne mutabaniwe mutabaniwe ki ogobuza mama we bamukulagi ampulira bawulire nange ngezaako kubanonyerezaako naye emboozi yaonakulala ate emboozi eyo mpanvu sagala kugitematema namwe jabanyumira Chenjagala nze ni muntu awa bakazi kitiibwa njagala nnyo omukazi nga mukyala w'omulungi amale embaga naffe tuzeewo ezaffe bwe tulikeera nga fena tugenda kibuli ngaate naye gyali eyange ndi mukweteekateeka kyemmanyi mwabadde bandaba mulaba nkyeteekateeka abantu bange mwenna abawagizi ba King Zaha kantwale omukisa guno mbakoowoolera mbakunge buli omu agambe munne ffe ennyimba tuyimba za laavu era kiraavu laavu tusinkane ku valentine enaku z'omwezi 14 ogwokubiri egenda kuba valentine special mujje mbakuba ekiraavu laavu nga te wembanaaza ne kukizaakayo kiraavu laavu kizaakayo kiraavu laavu kizaakayo olwo nno ŋŋenda kuyimiriza n'ebidongo mbanyumbize ku mboozi mutegeere zaakayo yaani era yeeyisa atya ŋŋenda nakuva njagala nakukolayo ka episode ke ngabe ku busidi kwolwo omuntu alabe zaakayo yaani ayogera atya era ani agamba obanja nnyo ani Mr. obanja nnyo engeri gy'abeera ndaba alaba kyemmanyi era ajja kusiniikinga ajja kuba munda nga yeebisebise kuba tasobola kubanga okuritisizinga kyotalaba omanyi alabika ayina ebizibu mundange ng'omuntu nange mbaamu ebizibu olwolumu ayinza oba akyakeetaaga nze mulaba teyeeyagala yeekaza bwekaza mbuyina nnyo naye alika nsingako ebbanga lyaludde wansinga ku bizibu yakuryetinga bingi ate owulira yesali omwana yebyalugaba eyo mboozi yalunaku lulala.